Now rest in peace, Carol. Yes, Kadama mnaife amanki wanga Carol avide mugula mwensi. Anti yakola ka video mugumu kagao nga embera tinunji nga alina jalumukire okweta sakubosiwe. Wetuogerera Carol avide mugula mwensi. Oyo ni musada wa Carol. Omwana we ni mukwano gwa Carol abairenga tuwa information about her. So katsoke tubone ebyaliwo nga Carol akali kuva mu bulamu obwensi. Amazima gali nti twesabire bakadama kona gye bali twesabire. Mukwano gwaffe oyo tumaze kati naku bbiri tetumuwulira. We yali ku polisi twali tusobola okwogera naye kuba yalina essimu. Naye mukama we yagimuggyako ku polisi. Tugezezaako okuba ennamba ya mukama we kati takyatukwata. Buli walaba ennamba gy'atamanyi tagikwata kati. Tetusobola kwogera naye, tetumanyi kyekyaliko. Mukama yekka y'ayinza okuyamba. Kuba tugezezaako, tukubidde z'embasa ez'enjawulo. Tutuukiridde buli gwe kikwatako bikyagaanyi. Tetumanyi oba aliko ki. Mukama yekka y'ayinza okutusaasira. Twongere omusabira. Mbekada Afudde. Kalo tugezezza kwa baba tekimu naye. Kalo Afudde. Video banyambe.